abamu ku bakugu mu kulondola ebyobufuzi ebyenfuna n'enkolagana y'amawanga balabudde nti Uganda yandigwa mu katyabaga k'ebyenfuna oluvannyuma lw'abali ku ludda oluvuganya gavumenti eya Kenya okugirumiriza nga balumiriza abakulembeze baakuno mbu bawadde pulezidenti waabwe William Ruto obukodyo obw'enjawulo mu ngeri y'okwangangamu abeekalakaasi ku ludda oluvuganya gavumenti. Waliwo akatambi akafulumye nga omubaka Opio Wandayi, mubaka wa kitundu ekya Ugunja mu Kenya, ng'alumiriza gavumenti ya kuno okukwatagana ne William Ruto n'asalawo okukozesa omukka ogubalagala n'amazzi agalangi mu kugumbulula abeekalakaasi. Dr. Gerard Walulya nga musomesa wa byakunoonyereza Makerere agamba nti ebigambo by'omubaka biteeka ebyobusuubuzi by'eggwanga lino mu katyabaga. Kutadde embeera y'ebyenfuna naddala y'ebyaffe bya Uganda olw'okubanga tuyita Kenya okutuusa ebyaffe Uganda mu lusuubo, kubanga Bannakenya naddala ab'oludda oluvuganya gavumenti si basanyufu n'engeri pulezidenti waabwe gy'akolaganamu ne Pulezidenti Museven. Ate oboolyawo nga bo ewaabwe Pulezidenti Museven tebamulinaako kifaananyi kirungi, kati ekyo kibaleetera okulowooza nti oboolyawo n'omukka ogubalagala ogubakubibwa guva Uganda, ekibaleetera okulowooza bwe batyo kubanga omukka guno babadde bagulaba nnyo Uganda. Kati balowooza nti pulezidenti wa Kenya olw'okuba alina enkolagana ennungi n'owa Uganda oboolyawo ayinza okubanga yamuwa amagezi okukola byakola, era oboolyawo ayinza okwagala okubeera mu buyinza ng'ono oboolyawo bwaluddemu. Kakati kino kye kitegeeza kiri nti obwegugungo buno ffe nga Bannayuganda bujja kutukosa, kubanga basobola okusalawo okulemesa entambula y'ebintu byo byonna ebyamaguzi ebijja e Uganda ekisobola okugootaanya ebyokusuubulagana. Dr. Muhammad Kibirige Mayanja agamba nti gavumenti erina okwennyonnyolako ku bigambo nga bino emitima gy'abannansi girekerawo okwewanika. Veyo etegeze gwanga wawe yimiridde era eragire ddala nti nno bali bajogerako si bituufu, newe n'esiriko obusirisi ate nga okwekalakasa mu Kenya kugenda mu maaso kiyinza okubeera nga kisuulira ddala ebyenfuna yaffe. Tusuubira nti gavumenti ya Uganda ejja kuvaayo amagulu ddala nga bw'ekola ki nga bw'esobola, naye ne gavumenti yaffe naye eyitiriza nnyo okwenyigira mu bikolwa bwe biti kisobola okusuula eggwanga lyaffe mu katyabaga ate akalalake tetetegekedde abantu abeekalakaasa e Kenya. Ffe tetumanyi ekintu kinaakomawa, kati senga bukeera ku makya nga beekalakaasizza gavumenti ya Kenya n'egwa, kuba nakyo weekiri gavumenti ya Uganda eveeyo yenaazeeko ekintu kino kubanga ddala si kituufu, naye bwe kibeera nga kituufu tuwa gavumenti ya Uganda amagezi erekerawo okweyingiza mu nsonga za Kenya, kubanga tuwonyeebonye ekimala olw'entalo egavumenti yaffe zeetuyingizaamu ng'ate ne paalamenti temaze kuzikkiriza. Wabula Minisito Mbezo wa maulire n'okulambika eggwanga Godfrey Kabyanga ategeezezza nti abaludde oluvuganya gavumenti ya Kenya bye boogera bali mu byakwekwasa. Kwekwasa kati mu bintu byonna Uganda n'esindika omukka okwekalakaasa okuli e Kenya liri internal issues tetuyinza kuziyingiramu nga Uganda. So naye kyetubasaba nti nga weziri internal issues barabe ekyokukola, naye ate narabiye ekiseresa Ruto nga agamba nti bagenda kubyogerako, so ndowooza gye bali babikolako. Ate n'omukulu Odinga yasuspendinze at least for 1 week, so kyetubasaba nti nga bwe basuspendinze for 1 week bakozesaka akwa kaseera kulaba nti byona ebibatabula babiyogerako, naye Uganda kuyingira mu nsonga z'e Kenya nasindika omukka ekyo ndowooza kya bulimba ate tetusobola kukikola. Iyo mu Kenya embeera nzikakkamu mu bitundu eby'enjawulo mu kibuga Nairobi n'ebitundu ebirala, wadde ng'era amagye gali ku nguudo ez'enjawulo okulabuna, nga kinajjukirwa nti mu kiro ekikessa ez'olwaleero ab'oludda oluvuganya gavumenti abakulemberwa Raila Odinga bayimiriza okwekalakaasaako oluvannyuma lw'omukulembeze William Ruto okusaba Odinga ayimirize obwegugungo buno batuule ku mmeeza ensonga bazikanyeko mu mirembe okusinga okusaba embeera enzito. Olwaleero giweze emyaka ebiri okuva Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga ava mu bulamu bw'ensi eno, era mu kitambiro kya missa eky'okusabira omwoyo gw'omugenzi enkya ya leero nga kibadde ku ekereziya e Lubaga eyamuddira mu bigere Poste Mwogerere Ssaabasumba agambye nti mu kufa Katonda abayigiriza abasigaddewo okweteekateeka. Omugenzi yakolerera obulamu bwe bwonna era bye yayigirizanga abalala balyettanire baliyune obeere mu ssanyu ebitaggwaawo,
yesi mwayo katunda kwa risanga na chakora kukira ulonji ya mgenzi kukira uyashimba kukira na mwwe kusi yali ambude mtukuhu wa wiki mtukuhu ichi ya mtukuhu nyo echaeta mkama ufu Yesu Kristu wana wana afi azukire kukira kutuma ulamu ichi wa watu kia kora aiga tu inga sina wa Kristu wa barara Grand Christian Council umori ya Kristayo na Orthodox hata mbile wa mwa ukule mbile kuri wa msalaba ila ni wali wali za mwa nchi kukubala mwechi kwa kironji ya sengwa kukupo Bwetuso kwa kufuruma muko ebweruwe gwanga. Nga Rwanda yetegekera okulonda omukulembeze gwanga omwaka ogujjawo gwa 2024. President Paul Kagame yakakulembere gwanga lino emyaka 23. Azzemu okuwangula obwa ssentebe bw'ekibiina kye ekyebyobufuzi ekya Rwanda Patriotic Front. Akabonero akalaga nti ne mukulonda okujja President Paul Kagame agenda kubeera mu lwokaano. Mu kulonda okwabaddeyo olunaku lw'eggulo President Kagame ono yawangudde n'ebitundu 99 n'obutundu 8 ku buli 10. Omulundi ogusookedde ddala era bannakibiina baalonze omumyuka we konsolo w'Imana omukyala nga yagenda okumyuka Kagame nga yawangudde akalulu n'ebitundu 93 ku buli 10. Okulondebwa kwa munnabyanfuna ono w'Imana okumyuka Kagame kabonera akalaga nti ekibiina kye kino ekyala PF kyongedde okusosowaza ekitonde ekikazi nga kinajjukirwa nti Rwanda yemu ku nsi nga kinajjukirwa nti Rwanda yemu ku nsi ezisingamu omuwendo gw'ababaka ba Paalamenti abangi ne baminisita nga bakyala bwogeraageranye n'omuwendo gw'abasajja abali ku mutendera gwe gumu. Tunajjukira nti mu mwaka gwa 2015 President Paul Kagame atali na mukisa kuddamu kwesimbawo okuvuganya ku ntebe y'omukulembeze gwanga oluvannyuma lw'ebisanja by'ebibiri eby'emyaka 77 bimu basimateka gwanga ey'okuggwako. Yategeka akalulu ak'ekikungo n'ajjawo ekkomo ku bisanja na kati akyali mu kuwomerwa ntebe ate ng'akyayagala okugyeyongeza. Erebweruwe gwanga musaza lya North Kivu mu gwanga lya DR Congo abadduukirize bakedde kuyikula ttaka eryabuutikidde abantu olunaku lw'eggulo mu bitundu ebyebulwa. Olunaku lw'eggulo bwazibidde ng'abantu 19 be baakaziikulwayo naye nga bano bafu ate nga waliwo n'abantu abalala bangi batakubikako kimunye nga olunaku olwaleero bakedde kuyikula ttaka lino basobole okuzuula babakyawagamidde wansi mu bitaka naye nga kiteeberezebwa nti nabo bandibanga baluguzeemu obulamu. Sports. Emanuso Sports News Bit. Ulunuwe lusekeseru ebyemizannyo. Sports News Bit. Wano ku Manuso. Olusekeseru ebyemizannyo. Muganda lya sabiti jetukubya amabega Riyad Mahrez omusambi wa Manchester City yayingidde mu byafaayo ng'omusambi ava ku lukalu lwa Africa asinga okutera wabasambi banne mikise giva mu ggoolo. Mu mupiira klabu ya Man City mu yakubide Liverpool ggoolo 4-1 ku lunaku lwa Sabato. Omusambi Riyad Mahrez enzalwa ya Algeria yateredewo omusambi Kevin De Bruyne omukisa ogwavudde mu ggoolo ya Man City eyokubiri mu dakiika eya 46. Mu kiseera kino Riyad nga alina assists 56 yamenyewo likode ya munaso eggwanga lya Ivory Coast Didier Drogba eyaliko omusambi wa Chelsea nga alina assists 55 zokka. Mohamed Salah omusambi wa Liverpool nga nzalwa ya Egypt yalina assists 54. Ate Sadio Mane yaliko omusambi wa Liverpool nzalwa ya Senegal alina assists 38. Olo Emmanuel Adebayo enzalwa ye Togo eyasambira clubs ezenja olokuli Arsenal, Man City, Tottenham Hotspur ne Crystal Palace alina assists 36 na bwekiti mwana mulenzi ono Mahrez kati ya wanise bango. Mu mawulire amalala abasuubuzi abaayokebwa ebyamaguzi byabwe ku kizimbe ekyaggaggawala shawuli yaako ekyakwata omuliro ku nkomerero ya sabbiiti ewedde mu Kampala muno balaajanidde nannyini kizimbe okubaddiramu ku nsimbi ez'obupangisa omwezi guno kubanga embeera gye balimu nayo yeeraliikiriza. Farida Bongole musasi waffe akedde mu basuubuzi bano.
namaduka bola ba masive temuli bintu byonna babibambu bisimuliro mu process yokubisomba wano bye twatasako ebintu bye barutinga mu process yokubisomba embeera ekyali yabunkenke ku kizimbe ekya gagawala shauri yako ekyakutte omuliro ku Dr. Rasabit ewedde ng'abantu bakyeyiwa mu kifo kino mu bungi okwerabirako era nga kijjudde amazzi saako n'obujama olw'ebintu ebyayidde ebikyakulukuta obujama butandika ddala ebweru w'ekizimbe kino songa n'enzikiza y'amaanyi nnyo mu kifo kino olw'amasannyalaze bo abasuubuzi batusanze baguddewo amaduuka gaabwe agairanya gagakutte omuliro balaajana olw'emmaali yaabwe yabbiddwa abayaaye mu kavuvungano k'okugitaasa era nga bagamba nti baafiriddwa ensimbi eziwerako okagwatuyisizza bubi abamu ku ffe ebintu byaffe ebimu byayonoonese kwaffe tutunda butimba katwaddewo ne kapot ngati omuliro gwabadde ku gundi fulawa ya waggulu ebbugumu eryabadde liveeri waggulu ebimu byabadde nga si butimba weni nti bukolebwa mu PVC so byabadde bibi byakoseddwamu erasemungi mugenda kukola mutya mu nziki zenu anti basooke batuyambe batutereko maybe some light some light atenga mwayidde banatyako batya light nga mukyali mukano nakaseera nange simanyi kyakola biine kusala ekibagenda kukola mali esinga yona yona baagi routine nga twadesaako bitono wano tewaggalawo twali tugaddewo naye ate omuliro nga mutandika okutuuka nga tulina okudduka tugulewo tukaasa ebintu byaffe mu process y'okubisomba ebisinga we baabitwalira nga mwalabye bafiiriddwa kyenkanaki bafiiridde ebintu bingi miliyoni nga kumi nze magureti nakasendwa magureti nga mwalabye nga nkolera wano okugagala shauri yaako n'ebintu byaffe byonna byonna ebisinga baabibba babbi baabibba byajja tumaina wakutandikira wa wafiridwe chenkana chimukwano wafiridwe mali yange nyingi nyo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 ny
Bana bana jani dena nyini chizimba chino okuba waye wachili omwezi mulamba betereze kubanga nabatayide babiddwa no abayambe obutabateka ko sirunga nakuzo omwezi 5 yide katumai mgaga kya agenda kugamba bade tusara buyambi mgaga beko chako yayo musasula bulide buli nakuzo omwezi nga 5 musasula range 5 lwakula kusasa 5 lwakula kusasa bwo tukakola acha kati munasasa agalawo musanga tade ko siru musanga tade ko siru apa dro kwandi sabya atutanywa guno omwezi kwesotinga kwesotinga sobolo kutandika n'omwezi ogujja ogwokutandika okusasula renti renti kyotulindirira mugagga ena kyana atugamba kyetujja ogenda nakyo kuba naye embeera aziraba ate eno wiiki gyetutandisa yenyini yeya siiro abawa deadline shono okubata yako siiro tebatuwa deadline just ngenaku z'omwezi 5 olina okuba ng'osasula ng'osasula fine wetujide kumpewo nga kifo kino kyagenda maaso n'okulongoosebwa wabula ng'abantu bakyeyiwa mu bungi kulwakyana mwenda katonyeza ebiri CBS emmanduso nze Farida Bongole mu Kampala mu katundu kaffe ataakulaba tukuleetera abantu ab'enjawulo ddala ataakulaba akunyooma olwaliro mu kanyomero kaffe kano ataakulaba omusasi waffe Ssebuliba William awayizzaamukko ne munnakibiina ky'NRM Muhaji Muyanja Mbabaali ono yaliko minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bamusiga nsimbi era omubaka wa paalamenti wa Bukoto South Ssebuliba William. Honorable wangi iye bawuliriza beetaaga okumanya mu gy'obulidde gyembulidde siwala ku bantu wano mu Uganda tukola amafuta ngafe kampuni ez'abantu aba bulijjo nga gavumenti yatuwa omukisa naffe twenyigire mu mafuta ago nga kampuni ez'ebweru we zikola tusobole okulaba nti tujja ejjamba abazungu ne batatwala bokka ejjamba eryo nga ndi mu mafuta nge bannayuganda besunza amafuta ago abatalina mirimu ate mbwe mugalimu eyo honorable amafuta bannayuganda basobole okugafuniramu ddala waliwo mu ngeri bbiri sooka nti gavumenti yaffe ejjafuna sente revenue kuva mu mafuta ekyokubiri gavumenti yakola ekintu eky'obuvunaanyizibwa obw'amaanyi okulaba nti bannayuganda nabo benyigira mu kusima amafuta nga bakola emirimu egyo gye basobola honorable obukulembeze babiviira mu ddala kati wadda mu private sector omanyi waliwo mwekyemutamanyi ebyensimbi n'ebyobukulembeze na bigendera kumu biri nseparebu n'ekibiina kye kya NRM simanyi oba wakivaamu oyinza okwegaana ekikaakyo oba okwegaana taatawo ate ekintu kibeerako bannanyini kyo tekijja kubeeraawo abazze ku mbaga bagenda naye abagole bo basigalawo basigale waka wabaze kumbaga ni mugenda ani mugola ani muzi honorable siri muzi
zemu zenyini wawaka wenyini asangu wawu abazemu obuzibu inzo kujane mugende yolo watagenda hii hona lebo wawaka wenyini juzi wanotu wa mulabanga echifocha fecheru wengo bachi tujako mbanku etu uwa minister bachi tujako mbanku etu omanyi bulijjebi ntibibaawo ate ne bibu ekyo si kikulu ate oleka muna bone bakwatamu abakale myufu nga basensera nye kibinacho haja ate goli wa waka kale myufu tesensedde nnyo eh? Ati genda obuuze waffe nalekera kala myufu naye ekozeeyo ki era kyekiriyo omugendo guno ogwa MK buli omu awera bbiri abiri mukaaga muganda agamba wadde ne ligambwako nannyiniryo kena dhe ilo achiba chiba marido budde ni mwoge ya nabiji njini ryo gomulinza aligambe ko njini ryo wana aligambe na konge chalo chuna sedi chirumie rumie chiwede wo uli mwana mgunji sayena chakola chivinaka mwana mgunji nga tugenda mgebo eru binji vyogedwa na hivino bina jukirwanga ngabi kutusi wako Yuga Chick Poultry Breeders Limited abatunde nkoke za broilers ne layers emeri nkoke yomutindo awamu ne dagala Yuga Chick Poultry Breeders Limited kurobu nzobu za magoba ebigambo katujuka nyebio saba sajia kabaka ebiafayo bie guanga jafe awamu ne ebia mawanga ga Afrika nebulaya mulino kubye kwata bibayambe obutagwa mu nsobi awamu n'obuteefuulira bantu baffe tulina okukomya obukuubagano n'embeera y'okuyiwa omusaayi egy'okutuzza emabega ebyafaayo bituyamba okulaba gye tuva n'okwetegekera gye tugenda ensonga ey'okuna y'ey'okunywerera ku mulamwa kikulu nnyo ddala okulwanyisa embeera eyeeyongedde ennyo mu bakulembeze baffe n'abantu abalala ey'okweyagaliza okwa ssekinnoomu oluusi n'abantu abatono abalala kino kireetedde abantu baffe okuva ku mulamwa omuli okunyweza obumu n'okulwanirira eddembe ly'obuntu n'amazima agobudde buno nga fundikiridde wano nze Kalule Lameka Katunda Bakume Saba Sajja Kabaka Awangale.